Yes, Bobiwine Amaze n'asonyiwa Eddy Mutwe. Team Oman, Team Dubai, Team Saudi Arabia, Team Qatar, Team Jordan, Team Kuwait, namuli Winfred, bwemutumiddeko nyowe bali nyokwe ku Projourn Media TV. Emabega kawo, twabakolera story, twakolako emboozi emu ekwatagana ku Eddy Mutwe ne Bobiwine. Eddy Mutwe yawambibwa weeks nga bbiri emabega, yawambibwa for 1 week nga talabikako ku People Power, nga tewali amanyi mayitirege. Kivanyuma kyazuuka nti bamale bamusuula, balina we bamusuula kuva gye baali bamuwambidde, bamudropping off in Kamocha. Ne tukola emboozi ntugamba nti Bobiwine okuva olwo yasobola okubanga amujja ku security details ze. Fena tukimanyi nti ebbanga lyonna eriyise emabega Eddy Mutwe yabadde ku security, yadda kulya security details za Bobiwine, ng'era yatambulira ku Bobiwine ebbansa wa Bobiwine we baali Arua gye babakubira eyo mu Arua, ekyali ekibinyo era yaliko. Abantu bangi mwavaayo ne musobola okubanga mutunyiga, mwatunyiga ne mutuvuma ebigambo byonna, ne mugamba nti mu struggle tetuliimu era tuli ba blogger ba NRM. I want to authoritatively say fe mu struggle mwetuli nnyo, ne obula naffe tulina obulamu bwaffe obwebbali, tuli banamawulire, tujja ne tukola emboozi, twagala tubeere banamawulire, ne obula mu struggle mwetuli nnyo. Naye eyo si y'ensonga. Emboozi twagikola nti Eddy Mutwe Bobiwine yali amujjeeko, kyali evident nnyo nti entambula za Bobiwine Eddy Mutwe yali takyazitegeerako ddala, ate Eddy Mutwe yali takyabeerako. Ekyo kyo kyali evident, abaali bakiraba mwakiraba. Bobiwine yali agenda mu kooti mwakiraba bulungi, Eddy Mutwe teyaliko ku security details, ku bintu byebakwata teyaliko, ne Bobiwine okutuuka mu kooti yamanya, kuba ne polisi yali tekimanyi nti Bobiwine agenda kujja mu kooti kwogwo omusango gwa Kibalama. Ne bwe yali agenda mu kulumbe lwa Seya, era Bobiwine atambula yekka, twagenda okwekanga Eddy Mutwe atuuka butuusi teyaliko, nga bwe baali batambula ababiri. Ebyo byonna byali bimala okakasiza ddala nti waliwo ekyaliwo. Kati leero kankubuulire ekiriwo saawa zino nti wiiki emu eyise emabega bano babadde mu meeting mu ntuula ezitali zimu, mu lunaku nga lumbaba n'entuula nga ssatu. Ezo entuula zonna zibadde zikwatagana ku musajja ono Eddy Mutwe, bawunsa wa Bobiwine, nga zonna bamutuuziza mu kakiiko bamukunyakunya okukakasiza ddala nti Eddy Mutwe akyali mu layini. Era yebadde ensonga kwaki babadde batuula mu meeting, nga bagezaako okubanga bakakasa nti Eddy Mutwe akyali mu layini, basoke bamuzze ku security details za Bobiwine, kuba Bobiwine saawa zino alina kuba mwegendereza nnyo. Bano abasajja bapanga buli ekisoboka okulaba nga musajja waffe tavaayo, teyeesimbawo. So yali mutuufu nnyo okujja Eddy Mutwe ku security details. Abakitegeera bwe twakola emboozi bakitegeera, screenshot zo zaali ziraga yadde na kati kyanoonya screenshot zava ku simu yaani, screenshot ngawe muzirabe ze twateekayo last week. Abasinga mwatuvuma, naye abakitegeera mwakitegeera, abali observant ngaffe bo bakiraba, kuba ffe tuli observant, we take details ku nsonga. So oluvannyuma lw'omukunya wiiki namba batudde meeting wiiki namba, Eddy Mutwe bamaze ne bamusonyiwa nadda ku security details. Wabula n'omusango omulala gwe badde bamuvunaana kutunda posta z'omunene, abadde atunda posta za Kibanda, nga abadde azitunda kido nga buli posta gyaguza abantu, kuba Bobiwine watunzi, tujinjo kikiriza, we have to admit that watunzi nnyo, ng'era abantu abasinga beegomba okubeerako ne posta zaabwe mu nnyumba. Gw'oyinza okuba oli ku Projourn owagamba nti owagira Bobiwine, naye nga ne mu nnyumba mwosula temuli posta ya Bobiwine, ne ku geeti yo tekuli posta ya Bobiwine, waziggyako oba owagira Bobiwine oba oli naye, weebuuze naawe ng'essaawa zino tolina posta ya Bobiwine, ne ku motoka yo tekuli sitiika ya Bobiwine yadde n'emu, naye ng'ogamba nti owagira Projourn, omanyi owagira People Power, oli wanuupu owagira Bobiwine. Faba Projourn bwe tujjana ne tukola emboozi yaffe ntukuwa ekiri munda, ng'ojja ng'okomentinga ng'otuvuma, okitegeera? Naye nga gwe tukonsidalinze nti woba tolina ebintu ebimu gwe tokola ki, gwe tobirina. Okuwagira Bobiwine kyekirage not be ashamed, omusajja ekintu akikwasiza maanyi. Naye eyo si y'ensonga. Ensonga eriwo nti omusajja aba amaze ne bamusonyiwa, n'emisango emirala gy'abadde nagyo gy'abadde azazzanga ng'omuntu ngeri omuntu wa bulijjo, buli muntu akola ensobi, naye ng'ensonga ebadde nkulu baamuwamba. Ffenna kinajjukirwa nti buli gwe baze bawamba muno mu Uganda ng'abadde mu opposition akomawo olulimi lukyuse, tulabire ku Kibalama ekiri recent wano, buli gwe bajja bawamba Ashbag Kato bloga munaffe, buli gwe baze bawamba agenda okudda ng'olulimi lukyuse. Kyonna kyonna kye baba bakola eyo gye baba bagenze
tetumanyi bantu banji basegirinya ai 666 segirinya tugambo no bajjo bajjo naye yawambi bagenda okuddanga ayogera bilala. So Bobiwine yali mutufu okwegendereza nnyo Eddy Mutwe okusooka okubanga amuwumuzaako n'amujja ku mulimu gwe omutambeera ku lusegere. Bayinza okuba balina kye bamugambye bamutumye. So omusajja yali conscious nnyo ku security ye n'asobola okubanga yamujjako ogutaali musango. Mpozi n'ensonga endala Eddy Mutwe bye yali akola, Eddy Mutwe yali asaba abeesimbyewo ssente ngeri gy'ali nnyo ku kiddo kya Bobiwine ng'agezaako abakubaganya akalimi nti mumpa ssente nze ngenda kuba njogera n'omunene bakuwe kaadi ya Nuupu. So kuba saa zino y'ensonga eriwo mpozi okumenyeramenya Katonda abaafunye kaadi abasegirinya at last bamaze ne bafuna bakazibe Bashiri bafunye n'abantu balala bangi nnyo Nabira yafuna abantu balala Giolisa Nyonyi bantu bangi nnyo abasobola okubanga bafuna kaadi yaffe eyo kaadi ya Nuupu okusobola okulanga abavuganyiza ddala ku ntebe zonna constituency zonna ze balimu essaawa zino. Naye ng'okyali ku Projourn Media gwatana subscribinga nga gwe mulundi gwe ogusoose okubanga otweyungako obuterevu ku guno omukutu gwaffe okola ky'amaanyi nnyo wabula teweerabira ku subscribinga. Bw'omala subscribinga hitting a notification bell ogenda kuba ofuna emboozi yaffe buterevu oba gwe ayina business gy'oyagala okulanga. Ngoina business yo jyogera kulanga wano ku Projourn Media TV tukolya dalo bulango tusoro kujja ni tushootinga business yo oyinza okuba otunda masimu oyinza okuba otunda ngoye oyinza okuba oyina business nayo na jyokola kola ku byobulimi tukola documentaries zo byobulimi gwe omulimi yena ali eyo osoro kubanga otwegatako gwoina gwewe nawe nanga oyina live storage yagala okubanga ogamba abantu osoro kubanga nawo otweyungu otukubira ku namba za feza masimu 0703 07 0703 25 96 66 oba 0702 07 19 51 osoro kubanga tukwatagana naffe bulungi osoro kubanga tukuyambako tumbula business yo gwa commentinga likinga sharinga subscribing wabula ensonga eri muddiro ekibuzo ekiri muddiro Bobiwine kye yali yakola ku Eddy Mutwe kyali kituufu oba kyali kikyamu kibanga kyali kituufu lwaki mwavaayo kusobola okubanga mutuvuma naye era mwebale nnyo okwekumya Projourn Media TV abantu abasinga tuyigira mutunenya era singa temwatunenya singa tetwakola ki era abantu bano wammanga maaka namuli Winfred Nakirijja mwebale nnyo okwekumya Projourn Media TV yadde mugira ne munyiigamu ne mutu tuvume ebigambo bisagala yisa mukamwa naye mwebale nnyo okwekumbira Projourn Media TV we recognize you ate tubeebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala.